Musembere bannange, naddala abaagala okuyiga nga bakojja Sendi. Notugamba Kati kankubuulire, kati kambabuulire, tulina obuzibu. Tulina omusajja ku Pride awo, yali akola kimu, kugenda mu Owino okufuna ebistokisi nabigoye, n'abyoza, n'abiwa baganda ne babyambala ne batuzanyira emizannyo. Naye ate yakulyawo ku Pride ba John Sega abaali artistic bakabi nnyo ne ku Pearl Magic bebasinga okusasula. Naye omusajja oyo yasombanga ebigoye mu Owino yasinga okuvuma Bob Wine. Oyo ye musajja kyoyo? Atawanvuwa. Musajja kyoyo? Ateako galubindi. Musajja kyoyo? Ye Edi Sendi. Kaye maze n'omwogera. Ati mwogedde waayi, kankubuulire, ffenna twali ku Pride. Sendi Ati ngenda okuba waaki? Ati ngenda mu Uncle muganda wange, kati Sendi. kankubuulire Kaye. nina ekyo. Ate Sendi okuba waaki? Nteekeko WhatsApp ye, byengenda okwogera nga abifuna kyoyagala. Nedda, Sendi ate Kubanga okuba waaki? kati kyo nkisobola. Yalinga akola ki? Yazze ku mukutu ogu. Ii. Omusajja yafuna sente n'agagawala. Omusajja yagendako ne Buluwa, Bulaaya. ani atagenze ku gye tuzaaliddwa? Yagendako ne UK. Enga. Akatabo ke Kati kajjudde visa za Bulaaya. Peter Sematimba yatugamba ekibuuzo nga okola ki? E Bulaaya. Ronald Mayinja yaŋŋamba, nali mubuuza, yali street kine nga mubuuza ebintu, nanga kaye kankubuulire, omuntu asobola okubeera e Bulaaya ng'ava ku ntebe wasula, ng'asula ku ntebe, n'agenda ayoza emmotoka, n'akomawo newayita omwaka gumu, 2, 5, nadda e Uganda nga ne London tagimanyi. Kati Uncle Sendi kyogamba mbu yali Mubuuze. akola. Eh, yali omuntu omuwane munauganda ayogera Bulaaya oba UK nensirika is ragadi. Asobola okuvuga mu London nakutwala Manchester, buli katundu. Oyo ragadi gwolaba oyo. Abasigadde bagenda kukuba kyeyo. Ne Uncle Sendi yagendayo. Ati nyako Ronald Mayinja kyeyaŋŋamba, kangera kunyonyola, yavumye Dan Magic. N'agamba oluyimba rotten. Aha. Kyenkugambye, muleeta abantu, fena tukulidde mu art. Nze nakulembera kwaya. Yes, Sendi nga Ati labayo. agitegeera. Tofaayo. Ate agirudde. Eh, kati ati kyengenda okubuuza, Bwakugamba Dan Magic ebigoma yakubye bifu, aba Yamikisinze ategeera. bifu, simanya limikisinze. Technocrat muto wange Junior yagambye, yakotinze Bayibuli, kanjikotinge. Yesu yagamba ekigenda mu kamwa si kyekibi, naye ekifuluma. Bw'ompaanira omuntu, nina kubuuza kikyayogedde. What you speak makes you one. Kyeki kyenkugambye nti yakolanga ki nga bali ku Pride Theatre? Yasombanga ebigoye mu Owino n'abireeta ne bambala. Abaganda. Kubanga Ne babiwa Baganda abazannyi. era tolaba, era muganda yamanya kwambala bistocks bya blue, red. Kati kyova olaba weyaveeyo. Naye Sendi musajja. Kunyonyola kati nze ate kiringa nga okuŋŋamba tibanaye Museveni yalina ennyumba ekkololo mu gyenkaaga ewa. Naye Talina wadde Sendi ekyapa. Nedda, ebyapa birina babisa. Bawakanako ne Bebe Cool, n'amugamba ebyapa byange. Muganda wange, ekyebyapa, anti kati yatandika ku ttaka lya kitaawe, bonna be bamu lya kitaawe n'oli. Nedda, tuveeyo. Bonna era bonna bagwa draw, era lwakubanga Bebe ya Tudde ku Nalumansi, Bebe ya nedda, Bebe yatya buti. Kaye. Bebe nze mpita ŋŋamba omusajja oleeta ebyapa, ajja kuleeta gya Sendi talina kitaawe. kyapa. Biri wali Naye era Kawuku. Kaye kyayogera kituufu, kaba baliko ne Frank Gashumba ngerabe. Naye Kaye, tuve tudde ku Kati tudde ku Nalumansi. Nalumansi. Omusajja yasinze oddukuba Tuve. abala eki kimu, omanye akalwa akagenda okujja 2026, waliwo abepositioninga nti nina studio, nkuba obulango nga gawala ebitya. Kati olina vuma Bob Wine, naddala bali ku media, naye tebamanyi nti Museveni yabuuka, bamukuula luli ba full figure, katakyakuulika, asobola okuvaako ekko omusajja tata ssente oyo. Kati kankunnyonnyole oluyimba lwonna wali owulidde gwe mmanyi, omanye ebya music. Abajamaica, producer akola beat n'agiguza Technocrat Junior, n'agiguza Wisdom Noli, era bagitadde rhythm. Mwena ne mugikuba. Mwena ne mugikuba. Kyebayitalize ekyo. Ekyo. Eh, my rhythm. Oh, eyo rhythm agiwa ono, n'agiwa ono, n'agiwa ono. Asinza ogikuba yayifunamu. Yafunamu. Kaye ng'egyo manya music, amapiano rhythm oba nalo? Ati rhythm producer tuba agikubye. mwena. Eh, kati ono nsobola okukuba amapiano gange Kadamani nenga yakubye anti oli Sendi agamba nti kuba mbu yakubidde Dan Magic enyimba satu eza Bobi Wine, mbu track yemu yemu yemu. Kati ekibuuzo kiri bwe kiti, musically kikkirizibwa? Ekibu answer ye. Kikkirizibwa because n'Abajamaica DJ Kali akola track n'agiwa ono, n'agiwa ono. Kikkirizibwa. Naye sendi point ye eri nti ebintu biri affect. Anti wuliriza. Byabadde ye tebyamunyumiride. Muganda wange labayo. Anti oluyimba lwa Bobi Wine luyita mu bire ate yali ku ttaka mpiki. Wuliriza, wuliriza gwe wandeese wano. Oluyimba abaganda wuliriza kyenjogera, mpuliriza. Oluyimba olumu olwa Nalumansi tubadde tumaze emyaka nga 50 nga tetufunanga luyimba lukusike. Kafeero Naye Kafeero Ngambye ameka? Kafeero yafa no, Kafeero yafa nkozi myaka emeka? Kale tusaleko giba 20. Eh, ha, anti njagala Kafeero we yafiira ne basudde 27. Gye myaka meka? 20, 20. Kale tubale 20. Bukya Tewannabaawo. myaka 20 tubadde tetunnafuna muntu akuba luyimba nga lwekwese, nga lwamakulu, lukusifu, luyita mubire, era ng'abantu ba pigini ba imijo basobola obutawutegeera. Wisdom kyagalaga nti interpretation y'oluyimba luno Sendi yamususse. Ye ati oluyimba luyita mubire oli ati kunyonyodde oluyimba lusobola Nze ndi wakuddamu Kaye byayogedde. Kati ankuwa example, yagambye track yemu nkikunyonyodde nti Ekyo ne tugafayo. Ekyo kyo yagala kituufu. tuyigiriza abantu singa ani oli producer Bawa akuba track ye n'agiwa Bebe, ye same track n'agiwa Bobby, the same track n'agiwa Chameleone, nojja n'ogamba producer Bawa oli musero. Kati- Musically kikkirizibwa, osegedde? Ekyo kyakkiriza, kikkirizibwa. Kati leeta ekirala. Point yaffe, ebintu twagamba ebidongo si bisibe Lindako, bulungi, ne besa Uncle Kato Lubwama, Uncle Kato Lubwama naye yavuddeyo Lubwama n'agamba. yagamba- Abamu aba respectingibwa mu art, yagamba naye ati vundu. message y'oluyimba Nungi. bwe yabadde agiweereza nedda teyagaye nti nungi, nti mbi. Kati wulira, tokuba gwe gundi lindako Junior, ova mu family etegerekeka. Ah, ah, Eh, wasoma Uncle Kato wulira, yagamba. university etegereka, tokotinganga bantu nga bo benyini obwongo bwabwe buli affect. Oluyimba lwa Kato olusembye luli bwe luti zino lugenda chaiwe. Naye Uncle Kato Yakopye naye ennyimba ayimba 6. oluyimba lwe Chaiwe. UCC yalukiriza odufulumya. UCC nabo bali abaliyo baali balaalo nga nze ate ennyimba baziwuliriza. Guno.